Amanya Lwiga Leisa Bakibenga. Ndi musawo wa bisolo. Nga ngattira wamu n'ebinyonyi okubijjanjaba okubirunda n'obbirabirira. Kati olwaleero tugenda kutunuulira kye bayita obumyu rabbits. Naye ng'obumyu buno omuntu atulaba era bw'obulaba njagala obe ng'osharinga vidiyo eno mu bantu ab'enjawulo bonna. Kuba ekigendererwa nti omuntu yandibadde asobola okulunda naye ng'otandika n'ekyo ekitono ky'osobola otandika nakyo. Tusooka tutunuulire enzimba z'ennyumba. Enzimba z'ennyumba tuzimba ebika bingi. Osobola okuzimba ey'ettaka nga wansi toyina kyotaddemu. Osobola okuzimba ng'okozesezza cages. Osobola okuzimba ng'okozesezza ze tuyita deeka. Oba ng'eno kati wano we tuli osobola okulaba kiki gwe ky'owulira ky'osobola. Kuba obumyu ye pulojekiti omuntu gy'asobola okulundira mu kifo ekitono mu bbanga ttono ate n'oba ng'olina ky'ofunamu. Naye abantu abasinga obungi bagamba baavu naye ng'ate balina ne space ebamala. Kati bw'otunuulira space eno tewawera wadde fuuti 2.5 naye obumyu obuli wano ndowooza bw'oba butono nnyo bulinganga mu 3. Meaning nti osobola okutandika n'ekintu ekitono as you go on n'ogenda ng'ogezza. Tandika n'ekitono ky'osobola okubeera nakyo. Bw'ogenda ng'ogenda weeyongera kiba kitegeeza osobola okukyosa mu ako k'otandise nako n'ogenda ng'ogenda ogezza. Obumyu buno bulimu ebika bingi. Tulina bwe tuyita obwaloko traditional bumyu. Ne tubeera n'obumyu obuli exotic bwe tuyita obuzungu. Naye kati obwaloko buli tugenda tubukyusaamu olw'ensonga nti abamu bwatulema oba bwabalema olw'endabirira. Agula akamyu n'akasuula awo ne keeriisa ne keetabulira ne keetakulira buli kimu. Ne tubeera n'obuzungu bwe twandiise western. Kati obwo tulinamu New Zealand, tulinamu Obufalansa, tulina obwa Holland, mulimu obwa Belgium, mulimu Obumerica, mulimu obwa UK. Naye nga mu byonna ekizibu kiri kimu, osobola kubwawula otya. Kuba bw'ogamba New Zealand kafaanana katya, bw'ogamba Kinkira kansi ki, bw'ogamba California kansi ki, bwe tugamba Obufalansa bwansi ki. But the characteristics kw'obwawulira nfaanana yaabwo, kala yaabwo na nkula yaabwo. Obwo bwonna bukula bulungi. Akamyu akakuze bwe buba buno obwaffe obukazi kalina okuba nga kawezezza emyezi 6. Awo n'olyoka okawa ennume. Ate kyandiyambyeko akamyu kano akalume ne kaba nga kasinzaako ku kano nga kalina emyezi nga 8. Ne bwe baba bantu. Bwe nali nkyali musawo w'abantu nga ndikomendinga omuwala agenda okufumbirwa bw'obanga oli mu myaka 2 ofune omusajja ng'ali mu myaka nga 35. Awo mujja kuzaala abaana abakuze. Naye obumyu buno abamu ekibubalemesa kamyu ka myezi 5 n'akawa akalume ka myezi 5. Obwana bugenda kufa, bugenda batawaanya, buba tebunnakula buyongobera ne mu nkoko bwe kiri. So kati obumyu buno bwetaaga nnyo okubanga at least akasajja kasinga ku kakazi. Ate bwe tuba tunaabuwa obulume tuyina okuba nti oddira akakazi k'otwala omuli ennume oba n'oddira ennume n'omutwala omuli akakazi. There ojja kuba okikoze. Toddira akakazi kamu oba obulume bubiri n'obuteeka mu kaddeeka kamu bujja kwetta. Nedda kyandibadde kiyamba buba bukazi at least busobola okubeera bwokka. Naye obulume buno bwa mpingu bulina ebbuba businga n'abantu. Kati ate mu bumyu bwe tuba tunaakola seeti
kyetaaga obumyu 5 obukazi ate akalume ne kaba kamu. Awo obusingako kufa abasiraamu. Fe abasiraamu tuba n'abakazi 4 naye ate bw'obumyu buba na 5. Awo tewaliiwo buba ate tebulwana. Kati buli kamu bukaba kasobola okuzaala obwana ekitone ennyo 6 times obukazi 5 bwe bumyu 30 mu luzaala lumu. Kati bwe bukulira emyezi 6 mwaga 3 ne bubaamu n'obukazi 20 nabo buli kamu ne katuzaalirayo obwana 5 oba 6 times 20 tujja kuba na 12. Tunagenda okwetooloola kano ka maama okuzaala omulundi ogusembayo mu mwaka ogw'omukaaga nga to be honest tulina obumyu obusukka mu 5. Awo tulyoka tunoonya akatale nga tumanyi nti bwe tuba twagala genda mu Serena tulina bwe tusobola okutunda. Nze abamu mumbuuza mbu obumyu buliwa? Kati nze mumbuuza akatale k'obumyu nga n'ababujjanjaba sibamanyi. Sisobola kunoonya kamyu oba sisobola kunoonya katale nga sinnamanya abantu b'entambula nabo babuliisa batya, bajjanjaba batya. Neewala nnyo okulwaza abantu betuwangaala nabo. Naye wano kyolaba wano gojja kukola ekintu kimu ngamba nti njagalayo 10 nkiddamu. Akamyu akasookerwako akalayisi ka mitwalo 3 bwe buto ddala. Naye ate ffe wano twagala butandiikira ku mitwalo 5 akali mu myezi awo 3. Kati akakulu ddala bw'oba ojja wano jangu wakati w'emitwalo 8 ne 12 bw'oba oyagala kakulu. Ate n'ow'omunaana olina okuba ng'ogenda kwogera olulimi lulungi. Akakulu ebyaddala ka mitwalo 12 bw'oba toziweza sente ezo ze nazo ffe tulina okulonderamu bw'olina okutwala ezijja mu ssente ezo. Gwayagala ak'omwezi ogumu tojja kuba bw'ona obutwala wano ne bufa ojja gamba natutte obumyu nga si bulamu. Twagala bwa myezi 3 obukakaseemu naye emyezi 3 kiri wakati w'emitwalo 5 n'omunaana. Awo ojja kujja namba yonna gy'oyagala. Ate nga twagala gwagenda okutwala obumyu buno tumala kusomesa n'omanya enzimba y'ennyumba n'omanya endiisa. Ate tukola ne follow-up gy'obututte buli butya bwe tukusanga bwe tukuguzizza nga kye tusuubira si kyokola tugenda bukujjako newankubadde nti wasasula. Kuba kye tutwagala kwe kubonyaabonya wano embeera obulaba bufuna empewo ebumala ekitangaala ekibumala gw'okatutte ng'olinga k'otutte mu ttooyi tekalina mpewo tekalina kitangaala tujja kakima tukakomyewo wano ate nga totubanja. So kye twagala kiri ekintu kimu. Bwe tunaabaako n'ekitono kye tutandika nakyo kitegeeza tujja kuba tutambula. No emmere ebusanga omwo ne bwe kuba kuzaala buzaalira omwo amazzi gabusanga omwo kwegamba ne weesanga ng'osobola okutandika n'obumyu bwo nga 5 oluvannyuma lw'omwaka kuba akamyu kalina okuzaala emirundi 6. Akamyu kano kazaala buli mwezi naye abantu abasinga obumyu buno bwetaagamu family planning nga mu bantu. Bwe kaba kazadde kayiseewo omwezi nga kakyayonsa bwe kaweze omwezi omulamba nga kakyayonsa then n'olyoka okawo ennume. Awo buno bwe buzadde bujja kubanga butambula bulungi ate n'okula bukula bulungi. Naye ate gwe bw'ogamba nti lwe kazadde lwokawo ennume buli tebugenda kufuna ku mata gabumala kuba bunaaba bukyayonka ng'ate kabutamwa kazaala ate obulala. Kitegeeza nti mu mwaka omulamba kalina okuzaalamu emirundi 6. Akamyu kano kasobola okuzaala obwana wakati w'obuna ne 12. Kitegeeza nti endabiriraayo endiisaayo n'enzijanjabaayo yegenda okuwa ekyokkola. Ngamba mu gwandaba era tulaba essaawa eno akatale k'obumyu weekali naye tulina ekizibu kimu nti abasinga okulunda obumyu mu bujjanjabisa eddagala ezzungu chemical medicine. Kati omuntu bw'aba akasaze akamyu kano n'asanga nga mulimu eddagala ezzungu tajja kkalya. Mbajjukizaamu nti nze nali musawo w'abantu medical clinic officer
nenzijanjabira emyaka 4 naye kati ekizibu kye tusanze worldwide ye kansa tusinga mu kumufuna mu ebyo bye tulya. Kansa tasiiga ne bw'obeera ne mukyalawo nga gw'olina kansa ye tamukwata, naye ate ekizibu nti ebintu bye tulya ennaku zino bye bisinze okutulwaza kansa. Ogenda n'ogula ekikomando kyo ne bakusalirako ennyaanya embisi, ne bakuteerako kabiji embisi, ne bakuteerako obutungulu, ebyo byonna nga baabifuuyidde eddagala eggulo ne balyoka babinoga. By the end of the day ojja kwesanga ng'odevelopinze kansa gw'otamanyi gy'avudde naye ng'ava ku bye tulya. So obumyu buno tobujjanjabisa ddagala eriri mu bimera oba eriva mu bimera, plant medicine. Mu ddagala lino mulimu ekigajje